kuzira kwena jamu li kansubile muli ulonji mujie vale kemilimu mwe vale kola yona mwansije muangalila uja kutandiko kuzimbe nyumba ugendo zimbe nyumbe nene nyumbe kufukile nyumba uituli lengi wechawe uulirenga ulechimo chukutami utukeno kuchawo mtu ya kugamba nti tandiko kuzimba enyumbe nene emenya enyumbe nene emenya bubanga kasente kofuna katini nguwe nagenu tandiko kuzimba bela mwegendeleza nyo chi chogendo kuzimba bela mwegendeleza nyo nonyeleza kunyumba jogendo kuzimba nga tonaba tandika kuzimba uinzo kubanga sente zofuna simu bubi nga tezijja kusobola kumaliriza pulani ya nyumba eyo gyolina mpozi nga weewulira ogenda kuwera ku kyeyo okuva ku myaka etaano mukaaga musanvu munaana kumi naye omuntu yenna ng'omaze ku kyeyo emyaka esatu kudda waggulu myaka ena ngobadde tonabatandika kuzimba ng'ekirowoozo kino wakakifuna ovunaanyizibwa ngubadde bungi nnyo akasente ng'ofuna katini ndi wano kugamba amazima koonootandika bwoti okuzimba ennyumba ennene nnyo nga zetulaba zezizimbibwa eyinza okukulemerera bwobanga togenda kufuna sapooti kuva mu bantu bo oba mu mikwano gyo nga sente zigenda okumaliza ennyumba eyo essuubi lyonna liri ku mulimu gw'olina mwanyinaze ennyumba eyinza okukulemerera ate nga sikyagala ekulemerere kyoba olaba nzize nkubuulire gwe atannaba kutandika kuzimba oba gwe yakajja ku kyeyo ng'obadde wakamala okugula poloti newobanga tonabagula poloti nga oli mu nteekateeka ya kugula poloti obanga wakajja ku kyeyo nkubuulira ennyumba entono ennyumba ennene ennyumba emenya wano mu kutandika abazimbi batomeza abantu abali ku byeyo batya agenda n'akuwaga n'omubuulira pulaani yo gy'osobola n'akugamba aleka poloti tugimaleyo poloti okunyuma bulungi esaana nga yonna eweddeyo kituufu naye essaawa zino tolina sente zizimba mizigo munaana tolina sente zizimba ddabolo mu zitaano tolina sente zizimba maka tolina sente zizimba nyumba bisenge musanvu tolina sente zizimba nyumba bisenge munaana omutima gwo gwagala era guyaayaana gwagala okuzimba kino ekintu ky'owulira ky'oyagala naye obusobozi bw'otalina obusobozi bw'otalina tulaba ennyumba nnyingi nnyo ennaku zino mu biseera bino abantu bagenze mu vacation muziraba nti zizimbibwa ne zikomebwa kuwolopuleeti ne zikoma awo oli n'abula ssente ezimaliriza ennyumba n'agamba sika nyumba kangende eka n'atuuka eka n'abulwa yadde emitwalo asatu n'abulwa yadde emitwalo ena oba emitwalo ebiri ekitundu ezigula ebbaati nyumba n'ebeera awo ekiddako bwe bigaana ennyo ne bigaana nyeeka nga tebitambula bulungi ng'ekimirowoozo kimugira nditunda ennyumba oddeyo okole kasita ogenda kuba okozesa sente zo mu kugenda kino si kirungi nga tonaba kuwakana nnyo sooka okunyonyerezako ku risaaki wa mikwano gyo abazimbye nga bali ku mulimu ogwo gw'oliko bazimbye batya process ki gye bakozesezza okuzimba noonyereza ku kika ky'ennyumba nga bwekugambye kyogenda okuzimba egenda kumalawo sente meka just estimate nti weba kugambira nti ennyumba egenda kumalawo miliyoni ataano tuula wansi olabe ennyumba miliyoni ataano ngaofuna osereka emitwalo ataano ataano sente ogenda kuboziweza ddi ennyumba ey'omulembe obulungi byonna nga obitaddemu egenda kumalawo miliyoni nkaaga miliyoni ana ogenda kuziweza ddi munywanyi bw'ozimba ekitono kino ekinene kijja kujja nsiiba mbagamba bulijjo nti
Buli lw'ozimba ekitono n'okimaliriza ofuna amaanyi ageeyongerayo. Buli lw'ozimba ekinene ne kikulema olemererwa okuzimba n'otunda obutunzi bw'oti, ekiddako oba oyagala kugitunda oba tosobodde gitundo kakeberewaawo ate ebeera eyonooneka. Ennyumba bisenge bisatu, ennyumba bisenge bibiri, kuliko dining, kuliko effumbiro, kuliko sitoowa. Muganda wange ogisobola ogizimba nga tonnaba kwagala bisenge mukaaga. Lowoozaako ko noonya ku bifaananyi by'ennyumba bisenge bisatu olabe bifaanana etya. Abasinga muzimba ennyumba nga temumanyire bwe zifaanana. Bwe noonyereza ku bisenge mukaaga olonyereze ne ku bisenge bisatu olabe ki ky'ogenda okusobola. Ojja kulaba nti obusobozi bwo busobola okuzimba bisenge bisatu. Obusobozi bwo busobola okuzimba luumu bbiri, dining, ffumbiro ne sitoowa. Obusobozi bwo tebusobola kuzimba dabuluumu mukaaga. Tebusobola kuzimba dabuluumu mukaaga zero mu 12, tebusobola. Naye ate kw'otuula wansi n'olaba busobola okuzimba dabuluumu bbiri, zero mu 4, essaawa zino kisoboka. Busobola okuzimba dabuluumu ssatu. Obubaka tugeze bannange, ebintu ebimu tubitunulire tubiteeke mu reality erya ddala. Nti bwe ntandika okuzimba amaduuka mukaaga, maaso maduuka mukaaga, wakati geze maaso osisa maduuka ana, emabega oyagala kumalayo poloti nyo, simanyi osikiddewo n'emizigo gya singo. Bw'otuula wansi ne bakubalira ennyumba eyo, manya abazimbi tebayibabalira, tebababuulira ki kigenda kuddirira. Yakugamba ku ssaawa eyo, pulaningira ku ssaawa eyo, kubanga ayagala kukola. Akugamba olinawo ssente mmeka? Omugamba ninawo miliyoni 7, miliyoni 8. Ah, ezo zitandika, zitandika. Omugamba njagala kuzimba, zitandikira ddala. Kituufu zitandika, era tukubiriza titandika n'ekitono ky'olina. Naye ekitono kino ky'ogenda okutandika nakyo ky'olina, mu butuufu kinaasobola okugwa. Ekinene ky'ogenda okutandika kinaasobola okugwa. Ennyumba z'abapangisa oba ogenda kuzimba nyumba z'abapangisa, osobola okuzimba ng'oyongerako mpola mpola, kuzimba ng'oyongerako mpola mpola. Bw'oba oyagala kuzimba nnyumba ya maka, olina famire yo, oba oyagala kubeera mugwe kenyini nyini, osobola okuzimba ennyumba entonotono ne weeba tewedde, kwe kasoogikomerera n'oyingira bino bya finishing maridadi. Osobola obyekolera gwe kenyini nyini ng'olika. Ekikulu kya byonna wavaayo opangisa, ozzeeyo okyusiza obulamu bwo, olina w'osula. Naye ate okuddayo eka ng'okyusiza obulamu bwo ng'ozimba, toyagala kudda ku kyo, naye ng'ate tolina mulimu, ennyumba egenda kulemerera. Ennyumba egenda kulemerera, ge mazima, ge mazima. Kubanga jjukira omulimu ne gw'onooba otandise. Ate ebiseera ebisinga omuntu adda eka ng'ennyumba tewedde, addayo talina ssente, kubanga teyaba tayagala kumaliriza nnyumba. Akuwa bukooyi n'abikoowa, n'agamba kangende ekijja kijje, kasita nzimbe ennyumba n'agimaliriza. Kati n'otuuka wako omulimu ne gukubula, ssente tolina, ennyumba ogiraba eryawo, emazeewo myezi esatu, no myezi mu mwaka gumu, eyingidde ogwokubiri eryawo, ogenda otandika okulaba ng'etandika kujjamu njatika. Lwaki? Wazimba ekinene nnyo, ekinene ennyo. Sikugaana era saagala munkootinge bubi nti nkubiriza abantu okuzimba obuyumba obutini. Aa, nkukubiriza kuzimba ky'osobola. Ekinene ojja kukisobola era ekinene gwenda kukifuna, naye nkukubiriza okuzimba ky'osobola. Buli lw'ozimba ky'osobola, bino ebisigadde ogenda kusobola okusigala ng'obikola. Bweddayo e Uganda n'otambulakoko mu byalo, mu bitundu eby'enjawulo, ennyumba z'olaba eziri awo ezitudde, eziri awo ezitalina kye zeeyongerako, z'abankuba byeyo, z'olaba ennyumba ennene, kizibu nnyo, kizibu nnyo. Bino mbibagamba out of experience. Kizibu nnyo okusinkana kayumba akatini nga kali awo katudde, nga kali awo kaagaana mwaka gumu, kayingidde omwaka ogwokubiri. Kizibu nnyo, kizibu, tekiri nayo. Kubanga nannyinike yakazimba,
bwebatabaawo obuzibu bwonna buba bwamutangira kumaliriza nnyumba eyo, bakkomerera nnyumba eyo, ateekwa okuba nga alina okuba nga yagimaliriza, era ng'ekyamulemesa okugimaliriza waliwo obuzibu naye nga si ssente. Waliwo kintu kirala kiba kyamulemesa kumaliriza nnyumba wabula si ssente. Kati gwe naye oteeke nga kizampa eyo, kale fine, kyonna bakuva Uganda oyala kujja kukyeyo naawe, naawe vidiyo eno ekwatako, kubanga naawe oyinza okukola ensobi y'emu, naawe yennyininyini egy'olaba oyo alina ennyumba eyetanaba kugwa eryawo, eryawo emazeewo emyaka ebiri, emazeewo omwaka gumu kitundu, naawe oyinza okujja ne excitement oyagala kugula poloti, naawe n'okola ensobi y'emu eyo nga mukwano gwo gye yakola kyokola. Nze nkugamba nga tonnaba kukikola, ogenda okukikola, ogenda okukola ekintu ekyo nga tolina kiwejjusa, nga tolina kiwejjusa, nga buli kimu wakifuna mu butuufu bwakyo gwe n'ogendera ku kikyo. Bw'oba olina obusobozi ng'olina n'abantu abagenda okuyambako, nga n'omulimu gutambula bulungi, nga weewuli oyagala okubeera ku kyeyo ebbanga lyo ly'ogenda okubeerayo, oba mwaka etaano, oba myaka mukaaga, myaka kkumi, kuba kati ebyeyo tebikyayiri nga luli nti omuntu akola myaka ebiri esatu, abantu kati n'emyaka ekkumi bagikola. Ekyo yo nno ky'Omuwarabu luli ekyo ky'Omuwarabu abantu bakikola nko myaka ebiri, olaba akoze nnyo myaka esatu, naye kati oli abeera ku kyeyo n'akulaga nti talina gy'alaga. Bw'oba weewulira nga oli oke nakyo, kola, zimba mpola mpola, nga we weewulira obuvunaanyizibwa tolina bungi nnyo, weyagala konsekuretinga ku nnyumba yo yokka, sikugaana, zimba mpola mpola. Naye nkubiriza nnyo omuntu alina obuvunaanyizibwa, nkubiriza nnyo omuntu atayagala kubeera ku kyeyo bbanga ddene, nkubiriza nnyo omuntu akuŋŋaanya akasente, kwegamba nga takalabako kabeera nkubeka takalabako, zimba katono, luumu ssatu nnyumba tebeera ntono, luumu bbiri kisenge diro dining store tebeera ntono, luumu bbiri n'owoozimba eddamu luumu bbiri, ezo ennyumba tezibeera ntono, ebeera ntono wano mu kwogera mu bigambo, naye giyingiremu munda ng'omuntu akoze nnyumba azimbe dabulu mu bbiri, mulimu ekinaabiro, mulimu sitoowa, eyo ennyumba munywanyi wange ebeera nnene nga yiye, bw'ebeera ng'egenda kubeera yiyo ebeera nnene. Era nkukubiriza essaawa zino bw'obanga weewulira gy'osobola, otereka emitwalo 55, otereka emitwalo 66, otereka emitwalo 70, sooka onyonye woogwa, sooka onyonye woogwa munywanyi wange, nyonya woogwa, then ebirala ojja kubiraba oluvannyuma. Kalina ojja kuzimba apartments, ojja kuzizimba biki byonna byonna ojja kubikola, naye kati essaawa zino okyanoonya wa woweetaasiza, okyanoonya wa woweekwata, ogambe nti kano nakazimba ne nkamaliriza naye nakajja ku kyeyo, wabula si kano nakazimba ne nkamaliriza ne kannema nedda. Ogenda kusobola okuzimba, watanaba kuzimba, gwe abadde n'ekirowoozo ekigenda okutandika okuzimba, zimba ky'osobola. Gwe eyazimba ky'otasobola ne kigaana, gumiikiriza, watampola. Bw'oba olaba nga waliwo ebintu byakujja ku mulamwa nga bye bikyakulemesezza okukomerera ennyumba yo, sooka otuule wansi lowoozaamuko ki ekyajjawo ekyakulemesa. Bw'okiraba ng'osobola okukivaako, kiveeko, ddayo ku mulamwako ogwakujja e Uganda, tandika mpola mpola. Yadde kale fayini wazimba kinene nnyo nekikulemerera, naye kyongereko, tandika mpola mpola, ddamu buto, amaanyi ge walina ng'ogula poloti ng'oba oddamu gennyininyini, obuvumu bwe walina ng'otandika okuzimba, obuvumu bwennyininyini bw'oba oddamu, ddamu weesetinge buto, osituke okwate ssente mpola mpola, oddemu ogimaliriza ennyumba eyo, osobola okufuna naawe kusanyu ly'okukyeyo. Mirabaho.